Iyo akawa radio Makindye gyabadde abeera gye baakazaakirya Neverland. Abantu bakyagenda maaso n'okweyiwa mu kifo kino nga wetwogere bataddewo n'abasirikale olw'ebyokwerinda eri abo bannakigwanizi abayinza okuleetawo akavuyo. For us, I mean, such a big Kitije Moses yakubira oluyimba lwa Jennifer njagala osine ku masina yenne yakikoze Mukama Katonda byali amulamuze kisa kuba radio tazikaawo ali replaceable mu abantu baweereddwa obutebe bweru w'ekikomera era gye batudde ng'ekifo bwe kikyateekebwateekebwa. Ssentebe w'ekitundu kino Mukalani ategeeza nti baweereddwa ekiragiro okutira ng'abantu batuuzibwa bweru. Kuba bali bakoze order nti tebaggulawo mulabye mutya temuli butebe we ngenda bujja wange wali Era Makindye ku bbaala ya Pakalasi omugenzi gy'abadde atera okuwummulira nabo tubasanze mu kiyongobero akulira ekifo kino Rafael Lule n'ayogera ku bulamu bwa radio. Nnyo muganda wange Moze Radio kasoma bange maasookebwa kuba twembadde nsiba nabo bembeera nabo bensula nabo kumpi ku kaseera kyannaku nnyo Pakalasi erumiddwa nnyo simena wenja kitandika nekitandika erumiddwa nnyo era ndi mu kunyolwa kw'amaanyi olwa mukwano gwange Moze Radio so that era Mukama asaba muwummuze mirembe amusonyiwe ebyamusobako. Tufiiriddwa nnyo tufiiriddwa ddala omuyimbi waffe radio bambi radio abadde wampisa radio abadde wakisa. Ne ku studio ya Kenzo ku Lwesalaama ng'omugenzi abadde akwatirayo ennyimba ze nabo tubasanze mu mbeera y'emu nga producer Martin Bata atutegeeza nti radio abadde muntu akolaganika naye. Yo ebiseera byonna nali nkyakola ne Frank kujja live. Twamukolera Helena gy'oluyimba lwe bayimba ne Lutalo, twabakolera Obudde, twakola You Make Me Cry. Tusanzewo n'abayimbi ab'enjawulo omuli n'aba B2C nga nabo bamwogeddeko ng'abadde omuwabuzi waabwe. era kyenyinza okugamba kyenyinza okusaba tusongere okusaba Mukama atulonye tuyite mu mbeera eno gyetulimu nga ffe omuntu afudde abadde muganda waffe nnyo. With such a great talent netubanga tetusimanyi byakwogera kyenyinza okugamba nti ebigambo bitono ebisaazi nebyokwogera because ebirungi akoze bingi.